Obudde bubadde bwa mukalwe mu ggwanga. Tukwaniriza ku mbeera y'obudde okuva mu kitongole eky'ebyembeera y'obudde. Nze Anet Nakimbugwe. Ekifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku ssemazinga Africa kiraga empewo ezikuŋŋunta okuva mu kitundu eky'omu bukiikaddyo ku ssemazinga Africa awamu ne Sseguyanja India nga zikuŋŋunta zidda mu bitundu byaffe, ng'ekyo kye kiviiriddeko embeera y'obudde ey'omusana ogwaka nga mwetobeseemu n'obunnyogovu. Eri ggwe akeera, ekizibawo kyo tokireka mabega, obulamu bwo bwa muwendo. Embeera y'obudde ey'okumakya enkya amasekkati tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu mu ebyo ebitundu ebimu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale. Ebitundu ebisigaddewo tusuubira obudde okubeera obw'omukalwe. Mu buvanjuba obw'eggwanga tusuubira era omusana okwaka nga bwe gukubakubamu naddala ku ebyo ebitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale. Ebitundu ebisigadde busuubirwa okubeera obw'omukalwe. Mu bugwanjuba obw'eggwanga obudde busuubirwa okubeera obw'omukalwe awamu n'obukiika kkono obw'eggwanga. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakuba mu Luweero, Nakaseke, Nakasongola ne temperature okutuuka ku Celsius 29, ate ebitundu ebisigadde byo tusuubira obudde okubeera obw'omukalwe ne temperature okuba wakati wa centigrades 27 okutuukira ddala ku 29 e Kiboga ne Mubende. Mu buvanjuba obw'eggwanga tusuubira era omusana okwaka nga bwe gukubakubamu mu nsozi Elgon, Kapchorwa, Bulambuli n'ebyo ebitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale nga mw'otwalidde ne Tororo ne temperature okubeera wakati wa centigrades 27 okutuukira ddala ku 28, ate ebitundu ebisigadde tusuubira obudde okubeera obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 31. Mu bugwanjuba obw'eggwanga tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu okuviira ddala e Kiryandongo, Masindi, Hoima okutuukira ddala e Kamwenje ne temperature okutuuka ku centigrades 29, ate nayo e Kasese tusuubira nayo omusana okwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 30, awamu ne Kabaale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 24. Olwo ebitundu ebisigadde tusuubira obudde okubeera obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 28 ne 29. Mu bukiikakkono obw'eggwanga tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakuba mu bitundu ebyo ebisinga ne temperature okutuuka ku centigrades 31, okuggyako mu Arua yo obudde busuubirwa okubeera obw'omukalwe. Embeera y'obudde ey'ebibuga ebimu ebyebunaayira omuli Beijing, omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 31, ate eyo mu Doha obudde busuubirwa okubeera obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 39. London omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 27, ate eyo mu Moscow wasuubirwayo enkuba ne temperature okutuuka ku centigrades 15. Nairobi omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 24, ate mu New York wasuubirwayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 31. Webale kubeera naffe akaseera kano, tulindirire nate nkya obudde bwe bumu. Weeraba.